akozesa obuyinza obumwe bwa semateeka omukulembeze gwanga lino General Yoweri Kaguta Tibu Habra Museveni azalonda abantu abamuwa amagezi ku nsonga ez'enjawulo. Mu kiseera kino Pulezidenti Museveni alina abawabuzi abasuba mu 10 nga bano basasula omusaala omusava baweebwa emmotoka ko n'okusaasaanyizibwako ensimbi mu mbeera endala ezitali zimu. Mubaka Semba y'okulondebwa ye muyimbi Edrisa Musuuza amanyudde ennyo nga Eddie Kenzo gwe yalonze okubeera omuwabuzi we ku nsonga z'ebiyiiye. Okulondebwa kw'abawabuzi b'omukulembeze w'eggwanga kuzze kwogeza bannayuganda naddala bannabyabufuzi ebikankana nga beebuuza engeri baalonda gye bamuwabulamu. Era bangi bakiyita kwonoona nsimbi za muwi wa musolo. Mu mboozi ey'akafubo gye tubaddemu n'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'ebyobufuzi era nga yeetaba mu lutalo olwaleeta gavumenti eriko obuyinza, Hajji Abdu Nadduli ategeezezza nti okwabula kw'omukulembeze w'eggwanga tekubeera mu lwatu wadde nga y'omu ku abo abaludde okumusisinkana okubaako byamuwabula. Obuyi bw'amagezi bwawukagana ate era bukugenda n'obukugu bwa buli muntu. Nga kyayagala ayambibwemu okuyitamu okutunuulira obulyako obuliyo, obunafu obuliyo n'ebiringa ebyo. Kaakati ekintu ekyo kiba kya siri kya kyama gwe naye. Naye ekizitoowereza si bunafu bwabo abaalondebwa naye bwe bukakanyavu bwabo abeetoolodde pulezidenti. Hajji Nadduli agamba nti okusinga omukulembeze w'eggwanga amagezi bagamuwera ku mikutu gya telefayina na rediyo oba emikutu emirala emigattabantu kubanga kati kyafuuka kizibu nnyo okumusisinkana. Bw'owandiika ekiwandiiko n'akiyisaamu amaaso akituulako kubanga sirina ssimu eri dayirekiti nti mukubire nti nkuweereza ekiwandiiko. Kale ebyo bireeta obunafu mu bantu ne mutabamanya. Wano nga buuze olwo nkwatizzaako okusobola okutuusa amagezi gange eri mukama wange. Kubanga wakati awo road blocks nyingi nga wenze kuyitiddemu. Mu mwaka gwa 2022 omukulembeze w'eggwanga yayita abawabuzi be ku nsonga ez'enjawulo ekyankwanzi n'abaaka amagezi g'abawa ekyaleka bannayuganda bangi nga beewuunya engeri bano gye bawaamu omukulembeze w'eggwanga amagezi nga kiringa ekiraga nti ye yabawabula ku ngeri gye balina okumuwabulamu. Bwe mubanga mugenda ogenda kuwabula omuntu nawe obeera oleredde okuwabulamu oba okugaitinga here and there most especially ng'omuntu senior. For instance the fountain of honor tosobola kwogera bwogezi nga yasirisa. Ye mukadde waffe era ekyomulaba bamuyita muzeeyi buli muntu amuyita muzeeyi n'amusinga emyaka amuyita ki muzeeyi kubanga ye alina wisdom alina amagezi ag'ekizadde Katonda ge yamuwa agayinza okuba nti abaga nti banne bwemuba mugenda amagezi gatuwali aga yatuwali yagatuwali omugenda mu bantu temweteeka waggulu. Mu bbanga ettono eriyise pulezidenti yalonze omuyimbi Edrisa Musuuza amanyudde ennyo nga Eddie Kenzo okumuwabula ku nsonga z'ebiyiiye era ono ategeezezza nti wakukozesa obumanyirivu bw'alina awabule pulezidenti ku nsonga ezigwa mu kisawe ky'abayimbi ne bannakatemba. Creative sector ebaddenga yasuulwa ebbali mu ngeri emu oba endala naye olwaleero tusobola okubanga naffe tuweereddwa akakisa okubanga amaloboozi gaffe ate gawulirwa. Eddie Kenzo ategeezezza nti bw'anaagezaako okunoonya omukulembeze w'eggwanga okumuwabula ku nsonga ze nga tamulaba wakumuteega ku mikolo gy'abeerako amuwabulire eyo. Nze nnoonyina omukisa nti ffe tuli mu creative sector. Ba creative tuli basanyusa at least naamusanga ku mukolo okitegedde naamusanga ku mukolo gye nnina okugenda okusanyusa yandinsangayo nga nze omukubi baayisa okusanyusa then nenkwataka ze namuga mukama wa mulimu wagumba naisi kulaba. Hajji Abbe Walusimbi omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abannayuganda abakolera ebweru w'eggwanga ategeezezza nti yatanasanga buzibu bwonna mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Abantu balina omuze okugamba nti banneeze pulezidenti simulaba nekomulaba atekokolaki kanna abantu abala bamunoonya naye naawe gwe yateeka mu ntebe omukolera omuyambeko ate naawe oyagala kukola ki oyagala ng'onoonya ti sijagala mulabe njagala mugambe kino musabe bwebiti nedda yakuteekawo omukolere mu mannya ge. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Kampala.